nze ngaaze mami wange yafa nyina emyaka 4 twasigalawo be baagabana ne babagabana nze ne bagamba yineyo omwana bwamulese muto tebamutwala simanya mbu batata bajja kubasa abakazi bamubonyeebonye omwana tebamutwala mbajjajja biki zisaina jjajja mukyala mbu simanya azaala maama jjajja mwami tebaaliwo abazaala maama tebaaliwo kati nga abantu bateesa mu kuteesa awo waliwo maama waffe nga tazaala yali mukulu ku maama nga mukulu amuddako nga gwakusatu nga mukulu ekitegeeza nga naye tazaala nga kyakonfamingibwa ddala nti tazaala kuba emyaka gye yalimu yali akuze yali mu 30s oba 38 by then jeka tejalina 38 kuba mami wange yafa alina 32 kati omami alaka alinga mu 42 eyowe watyo nga bagamba like mukwerumaaluma awo omwana akoze atya omwana tumuteekewa nga maama agamba nze omwana mumumpe nekisookera ddala nze sirina mwana ku nsi saazaala mumuleete muzaale afuuke omwana owange kati baganda bange balabanga maama ono ayagenda okunsigaza ne baganda bange ababiri ne bagamba naffe katusigale tubeere ne maama ono tubeere ne muto waffe mwana muganda wange omulenzi omu ye abaali bamututte ne bagamba affe ono tumutwala bwebakyoba kigwe nalinzirako te yali muto yali tasobola kkaayana ne bamutwala ababiri ne basigala ku lwange ne tusigale wa maama ono atazaala mujja kugamba lwaki nkyesibyeko nyo ekyobutazaala naye nyina ensonga era mu maaso mujja kiwulira maama oyo ng'atusigaza brother waffe yali omukulu yatuuka n'avubuka n'agenda bugenzi bw'atyo nga mumanyi abaana abalenzi n'agenda omuwala n'abeerawo naye yali aweza emyaka nga 12 mbeera yatabuka eyo mu maaso nze nali muto nga sibitegeera soba nakurealizinga nti kati kino kibi kino kikosa ki baganda bange naye nga banyigirizibwa bambi embeera yabanyigiriza muganda wange omuwala yatandika okuba nga yeebeezaawo ku myaka 12 maama omukufa yalekawo ennyumba ebbali ogamba nti bali ku kitundu kyekimu naye maama nga alinawo ennyumba ebbali yafa atuzaala akayumba ke kaliwo ka bisenge 2 n'amadiira 2 muganda wange n'agenda n'atandika okubeerawo nga wabuwala alina emyaka 12 nga wasoma nga yeewerera bwe bityo kagana amasomo ga gavumenti neze nga sibimanyira nga mulaba nga sibitegeererako ddala nno nze manyi ali happy biki naye ng'omwana ajja n'asima emiwogo n'agifumba n'agirirako wiiki nze nga sibimanyi n'abeerawo n'akulera ne kati waali simanyi kyamutuukako naye ne kati essaawa zino waali azadde abaana kati alina abaana 5 naye ng'abazaalidde awo wa maama akayumba ke yalekawo ne kati waali n'abaana be 5 tavangawo kuba kati alabika ali myaka nga 35 oba 34 awe watyo nekana akawola kawugana bannange kuba tekaleete distraction mwene emboozi buli wendikodinga nga nakukawugana ize kaakati sisita wange muvuddeko nze nga mbeerawo nga maama nkuza yanjagala mu buto yanjagala yafaayo nga maama ebyabangawo byabangawo naye era nga bisaanidde nga nenya kisaanidde nga ngunjula ewasaanidde kuba nange nalina eddalo ate nalina ekyejo kingi ekituufu yankuza ekyejo netubeerawo yanjagala nga tayagala kuolaki na kintu kimbonyabonya nga buli wandagira oba ebintu ebiri haadi ng'alabanga ntulugunya nyinza okujjukira nti maama wange yafa naye nze nga sibimanyi nabbimanya bitegedde enkuza nti maama wange yafa kuba yampisa bulungi bambi twabeerawo ne tubeerawo naye kati kantuuke ku kinyusi ngenda kwetolola nnyo ate efuuke story ate nga sikyagala efuuke kale nti story ya parts banange maama nasoma nze nekola omusiniyafo byali biwanvuwanvu ebyo sijja biddamu ne ngenda ku busawo olwokubadde nti obudde nze yali yeewera maama yatuuka ssente ne zimuggwako olw'ensonga ezimu zaggwawo naye nga yazikozesa bubi yalina ssente naye yazikozesa bubi neziggwawo okumpeera ne kukomaawo ne neeweererako nenjagala ogenda ku busawo nga bwa bbeeyi neesomako semester emu n'enkita nenjiriba n'ensizze nga njiriba kati mukubiriba nentuka nembikoowa nazuukuka lumu nengamba akangende ebweru nga seebuuziza ku muntu n'omu teri yantikamu wadde 10 nze natambula ku byange natambulira ku mabanja kampani yampola nange nensasula ekitundu nengenda nekola nembasasula nentuuka ebweru nakola nalabirira maama wala mu kukola saayina tageti kuba saayina mwana
saina gamba nti obankole ki zinali nsuubira ngenda kukola ssente zange nzireyo neewerera obusawo kuba bwe nali njagala naye natuuka nga omanyi ku kyeyo tujja n'ebigendererwa n'otuuka ne bikyukira ku mulimo omakiwalingira ku mulimu n'ogamba bino bindiko byendowooza bikadde naye nga najja n'ebigendererwa kukyusa bulamu bwa maama mbeeko kye mukolera mbulamu okumwebaza okunkoza okutuuka wano mu byonna bye tuyiseemu nga njagala musiime mukolera ekintu kyayagala ku mutima banaye nakituukiriza nakola nensevingako kasente kange nenzimbira maama ennyumba ya bisenge 3 ng'onoonya furniture w'omulembe eyeesigika ate ng'agulikako omusanga ku Aisha Furniture Mart ebbanda twogera ku ntebe dining tables ebitanda center tables sideboards shoe racks furniture w'emafumbiro na buli furniture yenna gwali olowoozezaako ekibajje ky'ekirooto kyo osobola okutusasula mu cash n'okitwala oba okusasula ku kibanja mpola okutuusa lw'okimalayo ng'oteekateeka omukolo gw'okwanjula ng'oyagala otwale furniture akuweesa ekitiibwa tandika kati olugendo lwo ng'okolagana ne Aisha Furniture Mart ebbanda olina furniture wo gw'oyagala okuddaabiriza tumukolako wamma ekibajje kyo ne kidda bujja okumanya ebisingawo basange ebbanda opposite n'ekipande kya Nabisusa Girls oba yogera ne mama Aisha Najjemba ku noti 7 noti 5 nkaaga mu emu 94 noti 3 essimu noti 7 noti 5 nkaaga mu emu 94 noti 3 Aisha Furniture Mart ebbanda nensevingako kasente kange nenzimbira maama ennyumba ya bisenge 3 ebinene obulungi master bedrooms ebinene obulungi biraki bigazi bigazi si bufunda n'amadiira 2 nga nago manene ne garage nayo nga nnene kuva ku garage esobola ojjamu emmotoka 2 like nga zigenze mu bukiika ndowooza kyekyo nagizimba ennyumba sagiteekako oluggi lwa garage naye nagiggala n'engikola munda ne wabweru nebiggwa byonna ne muyingiriza amasannyalaze yali ayagala n'ettanka naye saagisobola mu butuufu yali ayagala nzigale ne garage naye saagisobola si yali ayagala nze yali ayagala nkikompleting erumu mutere w'amazzi muyingiriza amasannyalaze buli kimu namugulira TV n'engiteekawo ebyetaagisa furniture yannemerera saagula dining nali njagala saagula ntebe nali nzaagala nzigale garage at least tubeeko kye tukoleramu nga kimugatako nga maama oba tubeeko engeri gye tugizimba mu ndoomu abe ng'alundiramu ku nkoko kale abeeko kyakula ne waba ali sizoni ye ng'aterekamu ebintu bye kuba tewali mmotoka tewali ppiki munnange maama yasanyuka nnyo era nga nze mwana bannange nze saazaala naye omwana nazizaako ennaku nga bw'agamba nampaana nga nze mwana nze nga maama sukaali simanya muceere biki nga bibeerawo migaati nga buli osande nakikola kyatteeka balina oleeta omugaati ne sukaali akanyama kalina olunaku lwako nayagala nsasule maama wange nga mulamu kuba yali akuliridde nenjagala musasule nga mulamu musiime nga si mu bigambo wabula musiime n'ebikolwa yasanyuka butuufu yandaga nti asanyuse akyagadde kyekyali ekirooto kye nagamaze ne weefa kati nange ngezeko mu nnyumba gye nsiimuula neebeera ng'etukula ennyumba ennyogoga biki banange emponya ettaka ebitegeera nga wobimanyi byo mu kyalo nange nali nteekateeka maama mufunira mukozi ebyonna biba mu pulaani naye oluusi otuuka nalemererwa ebyo bye nasobola omukolerako maama wange nembeerawo nga mukolerayo obusapurayizi mutumanyi nga twakajja ku kyeyo tuba oba tetulina na byakukola tukola n'ebitasaanidde naye nali nkikola kuva ku mutobo ya mutima gwange wadde n'obuto bwalimu nga mukolera obusapurayizi nga nzirira ali house communicating nga naye nenfuna omuntu namutwalire like namutwalire obugifuti banange birthday netuuka nenjikuza banaye nga njagala maama nga buli muntu ampeerayo mubutuufu Max nagamba ono omwana alabiridde maama we ebyo netubivaako banange maama ngangula poloti eyange nali nsevinga ngangula poloti nga maama muggyeko omukono ngamba maama kamuggyeko omukono tanka sigisobodde sigadde garage simufunidde mukozi tuli biraba olulala kasita naye talina gwalabirye in case of anything ebimwe ajja byetuusaako era naye nga mpa essuubi nga ngamba kasita nange sina byamaanyi gwe nali nina omwana w'okulabirya yuuyo okuza ate gwandabirira nga mpitana lya maama mukwano nga ntandika okukola nga ngula akapoloti kange azimbako otuyumba twange otwa bizinensi n'otwa rentals emabegera nga womanyi ozimba mu maaso n'emmanju n'otafiirwa n'osikayo otuzibuto tukuleeterayo munnange ekyesatu
tukuleeterayo ekyetaano kitegeera notabeerera awo nange maama olwakimanya kuba nagigula nze saagala mutawaanya maama wange alinamu ebirwadde bya pressure wasanyuka ennyo ate akuzeekuze ali mu 68 ali myaka 68 saatawaana mugamba nti maama nguze poloti oba gijanga osayininga nayitira mu bantu abasaanidde muganda wange omuwala bwe bityo ne basayiningira we yakimanya nze nali nkitegese nti wemba nzizeyo Uganda maama mutwale mulambuze ku bintu byenkoze byabadde tamanye oba byenkoledde emabega nakyo kimuwa essanyu naye nga nja muyita wala aleme kuba pressure naye maama yabimanye lw'eŋŋambo era muzitegeereze ekyalo yabitegeera muwala we yagula poloti yazimba tobimanyi maama yakyuka ebyo byonna nga sinnabigenda mukambazeko emabega maama yatuuka nga nkuze kuba nali mwana muto naye nga kale siwa nnyo ssuubi nali buno obwana bwolaba nti kalina kaweke mungi ku mutwe nga kabeera kasiiwuuse yandabirira kituufu naye nga ye yali nekya yange bwe nti we nali nakula nga mbeera nsiiwuukirira nga ndi katini nga nziruka nnyo ninga balenzi mpalampa emiti bwe bityo nga tebalina essuubi nti nsobola okuvaamu omuntu kati nakulaakula we nalingerera ku busaawo maama ate yatandika ofuna obujja nanyirira nafuuka omuwala navaamu omuntu navaamu omukazi navaamu omukyala gwoyinza ogamba nti oba ŋŋambaani kati nze gwe neegomba ye gundi ani ono Florence Nampijja oyinza ogamba nti oba kiwala kya Nampijja lakini navaamu omuwala obudde obwo nze Nankya Beatrice okuva mu Dembere Properties and Associates kale ngenda baguza poloti okutandikira ddala ku miliyoni meka mbaguze n'ettaka mbaguze ebyapa okutandikira ddala ku miliyoni 10 ate nga tukkiriza installment tulina estate yaffe empya abe wakiso we bayita wakiso kona tubaleetedde estate yaffe 5 ku 10 byapa tewaliwo ndagaano tewaliwo 5 ku 5 tutandikira ku 5 ku 10 oli wadde mbogama njagala ploti 2 njagala 3 njagala ploti 4 soko bandagire ku view sagala ate neighborhood ate teri bantu okujjako nga gwe toyagala abantu baabo view mugiraba oli bulungi oli kasozi mwabagamba njagala view njagala nga nengera ekyalo kyonna amasomero wegali amazzi wegali amasannyalaze oyagala kuteeka wano kalinaayo oyagala kuteeka wano nyumba z'abapangisa apartments office affe ziri awo Mengo opposite Apollo Kagwa ku Nayiga Sibyandala Plaza tubeerawo okuva Monday paka Friday ono Florence Nampijja oyinza ogamba nti oba kiwala kya Nampijja lakini navaamu omuwala obudde obwo nga maze okusoma ngenda ku busawo nevaamu omuwala anyirira nenfuna entumbwe nenfuna like omubiri nentukula okitegeera kale akasiiwufu nentukula nakuza ekiviri kaweke wange n'avaamu ekiviri ng'oyinza ogamba straight ate maama n'afuna jealous munnange maama n'abeera oba atya yakyukira ddala oba omuntu gwe yakuza si gwe yali asuubira nze okuvaamu gwe yalaba saakitegeera nekiteekinga ize munange maama nga tubeerawo nga nziraba embeera za maama zikyuse atandise okolima ate munange nze ataazaala ate munange nze biki nga sibitegeera nga nva gyenvudde nenzigibwa maama tusanyuke neetisendeese kino na kino nga maama olaba tammuka abeera yeekubagiza akwata ku ttama ateeke n'emikono emabega ku mugongo n'atambula ng'alinga omunakuwavu so nga tebibaddeewo emabega nembivaako nze nali omwana omuwala nga nyina emikono naye nga sirina nnyo mikono gy'abawala abawala oba nalinanga babiri ng'omu abeera wala omulala ng'atera okujja waka nandabako naye nga nyina emikono nnyo egy'abasajja mujja kuŋŋamba lwaki nze mbondinga nnyo n'abasajja obulamu bwange sigamba nti baba banjagadde n'abamu bajja nga zze ekigendera kyakunjagala naye olw'onkubadde ndi open nabo oba ndi used nabo ne tufuuka aba friends n'ebyokunjagala n'abivaako okitegeera kale kugamba nga abasajja abo abalina emmotoka bajja nnyo ewaka bawulira nti nazze nga bavuga ne bajja ono aba yakasimbulawo ono najja ng'oli oba oyogera naye ku ssimu n'agamba oliriddawo oba oluusi n'opositingayo ng'oli mukyalo n'agamba aba naye waze mu kyalo kanzijja nkulabeko n'omugamba ize ng'avuga najja n'akulabako awo n'akubuuzako oluusi taba na mmotoka eddakiika nga 3 oba akuleeteddeyo kakiina akakuleetera oba sukaali n'agenda bwe bityo kale nga nfuna nnyo abaami naddala abalina obuvunaanyizibwa ate nga bagagga ebyaddala nga balina amamotoka
olusaba mu trading center zaffe oba nga bavudde wala n'agamba we ndiba mpiseekeyo nja kujja nkulabe naye nga ekituufu nga beevuga simanyi lwaki saafunako babigere oba bapiki simanya biki nga bonna balina amamotoka era nze ne bagamba omuwala waawo baaba ye ayagala babanene abavuga b'okukyalo be bagamba bala baaba watumala akajanja ate ffe munayo otulabawo gweoyagala baba mmotoka naye nga bambi baali banjagala naye nga we are friends just yanga we are friends nabakyusa ne mba converting and tufuka ba friends era nga bajja ne tunyumya kuba omuntu nga akukwana tasobola kumala gasalimbira wa maama okitegeera abamu n'akafansoni naye nga abantu tebalina buzibu oli otya mukadde ne bajja ne bamubuuza ku ne bagaa tugenze ne bagenda bwe bityo kitegeera munange nga maama oba nga bimunyiiza oba nga birina engeri gy'ebimu tokyalinga ng'omuzadde munange maama yatandika okunfunako obujja obwa ddala maama n'akyuka bwe nalaba maama akyuse nga ne bamwebuuzaako ekintu tammuka mwebuuzako ne mugamba maama kati wano nkoze ntya omuntu yampanga ku magezi n'angumyagumya nga ngamba gwamanyi munange nga tampa budde natandika okuba nga maama buli kyemunyumiza ng'ekyama eky'omwana ow'obuwala ng'akyogera abantu kale nga nkolako olugambo oba akava kusima okwogera naye ng'agenda abisaasaanya nga nentandika okufuuka mukwano gwa sisita wange nembifulenga sisita wange kozi tweri kumpimpi sisita wange we nabeeranga nga nyumyako naye mwebuuzeeko ebimu kubanga maama ndaba tammuka maama ate kyamunyiiza nnyo kwegamba nga ninga si omuntu maama ng'atugwira najja n'atugwira nga walaba ngenze wa sisita wange okwogera naye ng'ajja n'agwa ku nnyumba wawuliriza n'awulirako erinnya lye lyokka nga ne mwogera ku kigambo maama ng'avaayo akaaba ng'akuba omulanga woowe era nze saazaala bannange nze ndabye ennaku ye mukama nze ndisiimwa ddi bannamwe nga mbakoledde byonna naye temunsiimye nga tugamba ye naye maama akaabira ki twogedde ki ekibi maama okugwira abantu si kirungi nga tusirika okumuwa ekitiibwa ne maama yatugwira ne tutuuka ne tuggwewaako emirembe awo mbadde mbazizzaako emabega kanzirewo wano eno naye maama yakimanya mbabuulidde engeri maama gyazzenga akyukamu kale gyendi nange naye nga sikyamwebuuzaako nga ngenda ebweru nga nkola ebyo byenakola era mbibanyumirizza munnange nga maama olwakimanya nti nguze akapoloti nzimbyeko maama yanyiiga naye nga kuli okunyiiga si kunyiiga nti lwaki saamugamba lwaki namukweka ate si onyiiga n'obaako okoma omwana wakunyonyola n'okitegeera nti yali ayagala kugamba lumu nga biwedde maama yanyiiga n'agamba era saamugamba kuba nkimanyi twamugamba dda ye mulogo alabika yali ajja kuloga poloti yange oba ndoge nneme okufuna akantu n'akamu mu bufunze maama kyamuluma okuba nti nze nnyina kye nneekoleddewo yasanyuka nnyo nga mukoledde byemukoledde nalowooza awo wenkomi okutegeera okitegeera kyamuluma nze okubaako kye nneekoledde ndowooza neefuuse sitori kuba ndaba ndandazze nnyo yagadde obishoteni nga naye bigaanye kaakati nga maama akitwalizaamu nga yanyiigira sinasigala nkola kye nyina okukola nga muweereza banaye nga butuuka nzira e Uganda sijja kulwayo natuukira wa maama nga mbeerawo ngera omanyi nti omuwala obukuze alina boyfriend nga ng'endayo era nga mumugamba maama nyina boyfriend biki nga mugamba okuze kati sikyayinza kugamba nti ate kinewozaala kati teri ayinza kuseka nti omwana azadde ali under age kati kwemalirirako nze kale maama we balekitegeera naye era sikuze nnyo okuba nze mu galanda eva mbeera muto banaye naye neyongedde okwewa ku bujirizi amanya nagoogedde n'ekiti kyengwamu nkyogedde mukama nsonyiwa banange nga ngenda wa boyfriend nga mbeerayo ngera nga omanyi nga sibya serious nnyo nga mbeerayoko omwezi myezi 2 nenkomawo ewaka nembeerayoko wiiki nenkomawo ewaka bwe biri kale nga sifumbiddwa bya ddala ngera maama nnyaniza nga nkomyewo naye nga maama mbagambye yakyuka nga ne wendeeta nti ndeese emigaati 2 ndeese kilo za sukaali 3 ye nga nali sikyaleeta na sukaali kubanga sukaali yabeerangawo ewaka nga ndeeta bino migaati nti byo biggwawo tubirya ne biggwawo nga maama atandika okupimirira ebintu byendeese kati buno buntu ki okitegeera kati buno buntu ki banga lyomaze eyo engamba yi maama abadde yantunda nti nagenda kukola magoba
sirika nze nemera nga nootinga nambitekenga easy. Mama yatandika n'okwagala ozzire emigaati oba ebintu bye mandeese nga yagamba mbu bitono tebimala. Kale mama yankolako ojja gemazima. N'omusajja gwe nafuna oba yamuluma yali tasuubira oba yali asuubira nja fumbirwa buno obuntuntu bw'okukyalo obwo obuvubukabuvubuka. Ate nalaba nga nfunye omusajja obuvunaanyizibwa omusajja mukulu like ng'alina ekiddako n'amakyamuluma. Mu bufunze buli kyenfuna nga kigattako oba nga kiddako buli muzadde kyeyandisanyukidde omwana we obuwala ti omwana wange akoze kino weewaawo. Maama ate ye kimunyiiza bunyiiza. Simanyi mutima maama gwakyuka gute naye kyekyo. Nze bwentyo bwe nkiraba era bwe kiri n'ow'ebbali wakugamba. Maama yatandika okukyuka nange ne neesikamu. Kati nga njanfuna misunderstandings ne boyfriend wange nga maama munyumiza maama kibadde bwe kiti bwe kiti. Maama ng'abitwala abinyumiza abantu. So mu babiri basatu. Kumpi ekyalo ng'abanyumiza balina bino ebibiina ng'abanyumiza nze nga nswalaswala ku kyalo. Nga nsalasala ku kyalo. Kati twafuna misunderstandings. Sigenda kweyogerako nnyo bana misunderstandings gye zaava kuba erinnya nayogedde dda nti ndi last born. You never know munnange. Mwayinza obaawo omu ayinza okuntegeera n'enswala nnyo ate kankikomye awo. Sijja kwogera misunderstandings gye zaatukomya na biki ebyavaamu. Nga waliwo ebyavaamu ebitaali birungi nga saagadde naye byebyo byatuukawo. Maama bino byonna n'abisaasaanya nga maama yennyini yankolako olugambo. Era kati yazze nga maama asanyuka oba lunaku lwenzize lwennyini. Olunaku olwokubiri ng'aba munyiivu atolotooma akuba emimiro yeebaka awuuna agamba bw'ati abeera mu kwewuunya tateeredde ne nga maama nze amumalako emirembe atuuka nga sirina mirembe nembeera ng'olumu nsulako ewa sisita wange like nga sirinawo mirembe nga wenzijja oba nkole ku mirimu ewa maama akulaga talina kyoyagala okwateko. Kituufu nze bwatyo bwe yali yankuza nze yankuza nga newe mbeera ewaka kuva dda nga maama yafumba nze sifumba paka ne mbukulu bwange nga tanzikiriza kufumba maama yafumba. Nga tusobola okumala okulya nengamba kansituke ntegula ebintu maama ngamba ati weetuulire mwana wange oba kwali kukotogera oba kisimanyi ng'abitegula maama ngamba njoza ebintu nga maama anzijjako akakuta ng'abyoza wakitege kale nga tayagala saakula nnyo nga nkakaluukana emirimu egisinga gyonna yagyekoleranga nga taŋŋaanya kugikola ate ng'akuze okitegeera naye nebaza mukama emikono egimu gye nayitiramuko oba gye nawummulirangako oba gye nasomera baatuyigirizanga emirimu egyo egy'ewaka era nagiyiga era ndi mukyala mukozi. Mukwano nga maama yange yaku kyalo yatambuza amawulire mukyala yali omulungi atavaamu kigambo nze nga nzise naye ebyama bingi kuva mabega naye nga mulungi yatapuka yakyuka omutima ne gukyukira ddala. Nze Becky Sozi owa Remo Beauty and Wellness Parlour Eseta. Mu bimu ku bye tukola mwe muli body massage therapy, facial treatments, counseling services. Gw'omwana w'omuwala ovaamu akaswa akabi, gife ebbaawo waffe abakyala, obundula amazzi amakyafu, wazibikira enseke, bw'onookosa gife ebbaawo ono gw'ojja otuweera obujulirwa. Tulina kofi ono alimu ebirungo 6 mu kintu kimu. Gano Dama Coffee 6 in 1. Mulungi eri abalwadde ba sukaali, mulungi eri abalina obubonero bwa kansa, mulungi nnyo eri gwe akakalu kano okuyita mu lunaku. Mu health wellness treatments tulina reflexology sandals, nungi eri abazimba ebigere, bw'olinnya wansi owulira nga afumitibwa mu bigere, zirelaxinga muscles zo okufumitibwa kuno ne kuggwaawo, ziyamba omubiri gwo okutambuza omusaayi, ziyamba ku bwongo bwo n'embeerayo eya bulijjo. Buli peesa ly'olaba ku ssande eno lirina ekitundu ky'omubiri gwo kwe lituuka buli lw'ojambala. Olwo obujjanjabi ne bukolebwa ku mubiri gwo. Osobola okugigula n'ojambala mu ofiisi yo, awaka, osobola okugyegulira nga ggwe, ogigulira mukaddewo oba jjajja kuba ate abo bagyetaaga nnyo. Okumanya ebisingawo ku bino byonna, kolagana ne Remo Beauty and Wellness Parlour Eseta ku nnamba ezo eziri ku screen yo for direct calls and WhatsApp. Maama oyo mukuntabula oweesigwa n'okwagala nakuza eri sisita wange. Sisita wange ye muntu omusirise nabanyonyodde nti yatandika okubeera yekka ku myaka 12. Nandigambye nti mukoowu oba byayiseemu okutuuka ku myaka gy'aliko byalabye bingi, alabika yakuwa. Ye muntu akeera ku makya n'agenda mu nnimiro ku makya ssaawa ng'emu n'avaayo ku ssaawa emu oba ku ssaawa 2
ez'ekiro mu nnimiro. N'omubuuza naye lwaki, n'agamba nze ennimiro yempa emirembe. Mbeera mu nnimiro siwulira bayomba, mbeera mu nnimiro teri anaasalako kigambo nti nakoze kino. Mbeera mu nnimiro zange, ennimiro yange yengattako. Wennimye tewagenda wennimye leero, enkya sigenda kuddawo. Wensalira emmwanyi zange, enkya sigenda enkya tezigenda kulabika nga we zibadde. Wenzijja mu ttale kiba kiyamba nze. So obudde mumalira mu nnimiro lwa nsonga ennimiro yengattako. Wane waka owaffe wetubeera kyalo naye wali kalinga ka ssenta kale ennyumba ziri wamu kumu. Engambo ziba nnyingi, ennyombo ziba nnyingi bwe bityo. Agamba nze newala bigambo, nfuluma ku makya nzira kiro era n'abaana be bonna abatwala 5 ne basiiba mu nnimiro, ne waba muwere ne waba mutoyi abaana be basiiba mu nnimiro. N'avaayo n'adda ewaka ne bafumba ne beebaka. Yeeyeza embeera ze, teyeewa nnyo bantu era basinga balowooza wa mutima mubi, naye ye yagamba nze bendabye nga nkula bimala, obulamu obw'omu nabumanyiira. Kaakati muganda wange njagala omufuula mukwano gwange alipulesinga ekifo kya mami, kuba mami anfuukidde akabasa, anfuukidde akabiziko ebitanga mu kutiya. Ngamba akanfune maama owokubiri kasita muganda wange ate mumanyi muntu mukuumi wa byama. Namugezesaako dda nembaako bye mugamba, wallahi talina kye yafulumya na guno gujjwa abiyina ku mutima. Nembaako namuteresaako ssente zaali zisukka n'embukadde 7 olw'eyyamu nga bwe nazimuwa bwe nazisanga. Teyakyusako wadde ak'ebbiri, teyakyusako wadde bwe yazitereka weewo oba zaakukula era nasanga nga zeezo nga bwe nazikwata nga bwe ziri. Banange muntu mwesigwa, si mulundi gumu 2 nze nga mugezesa n'obusente n'ebyama naye bambi ambeeredde mulungi. Nengamba akamufuule maama kasita muganda wange. Maama kyayongera omuluma, maama kyeyongera omuluma. Buli lunyumye ne muganda wange kimuluma. Wafunayo omuntu yenna ayina oba ku kyalo nenjagala nyumyemu naye nalaba nga nyumidde naye eddakiika nga kimuluma. Nga wajja kwogera ewa maama ne wantama nenzigwako emirembe. Bannange kantuuke ku kinyusi. Maama omukuba nti atweralikira ne muganda wange atugwiragwira. Buli wambeera naye agwa ku nnyumba, agwa mu bitooke. Buli bwe tuba twogera abeera atugwiragwira awulire bye twogera, ate era ne bwe wasanga tetumwogerako era ajjawo olutalo. Ffe tetumunyega tumuwa ekitiibwa ng'omuzadde kuba tutyo tukolemera ne tusirika. Kati lwali lumu nze gw'olaba nnyina ennimiro oba nnyina ekibanja. Kibanja ekyo ntuuka nga njagala kudda bweru, nampulira kigaanye. Boyfriend twayawukana, wewawaasa batuddingane siri ready na bufumbo. Ewa maama sikyawulirirawo mirembe. Muganda wange mbadde njagala tukwasaganye tube babiri mbe nga mugambako ku binnuma naye ambuulire twekwasaganye ng'abooluganda. Maama takyagadde nga buli kadde abeera ayomba, abeera mu kukaaba, omuntu omukulu. Kale nezigwako emirembe mu mutima, abeera mu kumba mmiro. Nengamba kanzire ebweru njiye ndabe kikyenzizaako, osanga bwe nafuna bizinensi nkole. N'avaawo ewaka nimba nga bino byonna sibiraba ne bimuba ku maaso. Mujagamba wava ebweru tewakola. Banaye bye nakola nabikola ebikalu, enkola ne bizinensi. Ne bizinensi yange banziba, banyingira ne banziba kapito yenna n'ebintu ebikalu ne babitwala. N'emmeeza yali ya giraasi nayo ne bagikoona. Ababbi baali bazze kumaliriza naye tebaatwala bulamu. Nenzira ewaka kwe kubeerawo eri ebbanga lyonna n'ebyo byempisemu kwe kubiraba. Ennange nga bukya maama ng'atandika asiba ennyumba, ng'olusi wendi akimanyi wendi naye wenfulumako wabweru ng'asiba ennyumba ng'agenda n'ekisumuluzo ng'abeera eyo addaka ng'ezisaawa emu. Olusi nfulumidde mu ttawero ng'olwo mpunzika ngeze wa muganda wange nga nfuna ekiteeteeyi kye nga nyambala nga nsiiba eyo nga nsiibuuka nti ebizigo biri mu nnyumba. Maama paka lwadda neggulawo nennyingira, takunnyonnyola takola kinga mba naye neerabidde nno nengenda n'ebisumuluzo nensirika. Agati maama lumu nga nsalawo nti ngenda kujja bweru. Maama nga tewakyali communication naye nnungi, buli kye mugamba akyogera, munyiivu gye tuli. Nengamba munoonya bwe mutandikira mugambe. Nengamba sisita wange nkole nti maama mugambe nti ngenda goba kubya bweru nzireyo oba. Sisita nangamba omanyi muli maama wo abadde mukwano gw'ebbanga lyonna, kola ky'owulira ekijja ku mutima gwo. Nengamba naye nze kyenteesa tosooka mugamba.
sooka ogobe ku bintu bwe babiyiseemu namugamba nga obulayo wiiki ng'emu konze kale tutume weesitukidde nemugamba naye kati sisita biro byonna byenkubuuza nandibadde mbibuuza maama naye maama yavaamu nagamba nange nkiraba naye tulina kyakola guma nemugamba kati ebibanja byange bino siri muntu mulimi siyinza kuba bweru nensindika sente musimanya balime sizoni olaba sizoni zine mulima abandi waka kati ate olwo nga siriiwo nemugamba ndaba ngenda kufiirwa emwanyi zange zigenda kufa mulimu ento mulimu enkulu waliwo kiri gyewa baba bakiyita ekiki banange baba bakiyita ekiki kino ekintu ekiba ekibangirize nga temuli kintu kyonna nga basigamu busizi oba ekiki kisambu ndowooza ekyo kibalimamu nga temuliimu kintu nga just kibangirize basigamu kasooli bijanjalo bwe bityo namugamba bigenda kuzika bifuuka ettale nkoze ntya nemugamba naye nagamba naye wenkufunira apangisaawo tokkirize nemugamba yi awo obunjunye kasita aba muntu mukulu nga mwesigwa ng'ajja kundabirya n'emwanyi zange bulungi nsange nga zinyirira nja mupangisa omwaka gumu oba ebiri tulabe oba 3 nagamba atupangisa myaka 3 mupangisa omwaka gumu oba ebiri olabe munaaba mukwataganye bulungi ng'alimye bulungi nga naawe okomyewo oba nga tokomyewo awo omwongereyo omwaka konze kale abuga nnoonyeza n'apangisa nange kannoonye nga nnoonya nali ndi awo nga bankubira visa ezeero obudde bwonna tiketi biki tubukinga tiketi obudde bwonna ogenda nga nfunawo omukyala mukulu nga mutuukira nga mugaba naye nyinawo ettaka lyange linjala opangisa waliwo ekitundu kya mwanyi n'ekitundu kibangirize naye badde noonya akipangisa nga mumanyi muntu mwesigwa muntu mukulu anaakwasaganyiza obulungi ebintu byange sikulimamu bibye ate mwanyi zange nga ngamba nze bwendi bulijjo nnoonya ne wempangisa nemugamba mwe temwagala bisambu bya bijanjalo bino byokka byakulimamu bijanja nagamba nemwanyi tuzaagala konze kale enkya tugende shuwadde bitulambule tulabe ssente nga tugenda nga tulambula maama talina kyamanyi mbajjukiza bino mbipanga ne sisita naye nga sisita takiriimu nnyo wabula nze nali mwebuuzaako buli kyempulira njagala kinandibuuziza maama nga ngenda n'omukyala nga tulambula nga omukyala ngamba naye abeewaka bagambe abantu babavunaanyizibwako bagambe tebalaba nga nimiramu ate ne bambuuza oba ne kibayisa bubi ne muganja bagamba naye nga tuteesa ssente n'omukyala kituufu ssente ze yampa ntono kuba nali simanyi nnyo bya nnimiro simanyi ssente mmeka sizoni zoyinza kunoga ku mmwanyi nga sibimanyi butuufu bulijjo gyendi naye nga nfiirwa na bufiirwa nakabitegeera kati nti ennimiro bandimpaddemu miliyoni nga 3 ey'emmwanyi mu myaka 2 bandipaddemu at least miliyoni 3 wakitegeera bwe nakitegedde kati naye omukyala yampa ssente entono zesigenda kwogera nemuwa emyaka 2 emmwanyi nekiri ekibangiriza ekyereere teyampa ssente nze nali ku bwangu twateesa ne tukkaanya omukyala naŋŋamba ajja kumpanga emitwalo 55 buli mwezi nkitegeera buli mwezi agenda kumpanga emitwalo 55 paka wazimalayo nze nali noonya ekituufu muntu gwendeka mu nnimiro zange newe yandiŋŋambye nti asigaliramu bwereere yaalimengamu anogere emmwanyi zange atunda azimpe era nandikikoze zikasita namanya nti gwendeseewo mumanyi muleseewo mu bulambulukufu nze amuwaddewo nnyini waawo nemanya nti kiwedde ekya ssente katonda yamanyi oba anampa batampe ayizulu muganda wange kati nga nvaayo nga nzira ewaka nga ntuuka ewaka muganda wange taliiyo nga maama waali nga neekaza ngamba maama nno nina gwenfunye gwengenda opangisa emmwanyi zange nagamba ate emmwanyi zipangisa olagawa biki nemugamba maama alabe wanvu ngenda kunnyonnyola nga ndi mukupapa jjukira bankubidde dde essimu nemugamba maama omanyi ngenda kunnyonnyola ebisingako awo nga ndaba atabuse nakyo wakimugamba na reactinga bulala kuba ekituufu maama bulijjo ampita emabega nanoga emmwanyi zange nazitunda nze nga mu mmwanyi sikwasaamu era bulijjo nfiirwa bufiirwa nekitegeera akati nga nziruka ewa muganda wange nga taliiyo ngabaawo omwana ngamba mbadde ngenda kumwogera nti maama gundi nga ngamba muganda we yayambusa mu nnimiro konze oba yagenze muyaawa ngamba ali mweyeeri engulu eri ng'ewali mu nnimiro oyo konze kale nga nziruka misinde nga ntuukayo sisita namusanga bali mu kulima zali ssaawa nga 9 nga bali mu kulima nga muyita sisita nti wangi natuuka nensooka ne musaagisa namwawo nga bitiisatiisa nagamba olimba mwana gwe biki ne mugakyo kawambe njala kwogerako naawe konze kale
nampa obudde abaana n'abaleka nga balima ne tukkirira mu kisalosalo ekyokubiri mu nnimiro. Kale abaana ne tubawaako space ne tutuula wansi mu kisalosalo, wansi mu kisalosalo mwe twatuula ne tutuula bulungi nnyo ng'abooluganda bane nga tubondinze. Nze naliko nga muganda wange simubuuza tambuuza si mububi naye nga maama y'embeera gy'atwagaliza. Ne ku luno nga ndaba tubondinze nga tetukase embeera ne neebaza Avwa. Bane nga tutuula nga twogera nga muka sister ennimiro no nzipangisiza gundi. Ngamba ekyo kirungi ate oyo omuntu mulungi munaddiini biki ne mugamba kansabe alime bulungi emmwanyi zange bambi mumundabirizeeko naye temumuyisa bubi kuba ennimiro mumuliraanye temulisa ebintu by'embuzi biki bwe bityo. Bambi abaana tebazanyira mu kasooli bwe ntibaba munoga biki bwe bityo. Nangamba tujja kukola ekyetakisi nambuza omupangisiza ssente meka ne munnyonnyola nanenyamu nangamba singa wanneebuuzizzaako ezo ssente entono zaakuwadde naye tewali kyakola genda neeza azikuwadde ne muganda tazimpadde ngambye ajja kumpa bwati ne bwati. Nangamba tewali kyakola tokaka mbeera Katonda bw'ati wasazeewo kasita ofunye omuntu asigalamu kunze kale. Nangamba maama omugambye muganga ngezezaako munnyonnyola naye ayombeddewo nga sinaba namunnyonnyola ne muganda naye ngenda mugamba. Nangamba ye wamusiibudde ne mugamba nedda sinaba musiibula naye maama nnemiwe ntandikira. Omuntu oyo eyakoma mu siniya ey'okuna njagala tusenvule tubeeko omuwendo gwe tumugattako okuva ku bbaluwa eya siniya ey'okuna kubanga wa agenda okugiraga ng'alina bargaining power nti olw'obukugu bwe nnina mu kino ng'agamba nti olw'okuba namala siniya 4 sisobola kukolera ssente ezo. Is that enough? Not at all. Kyetuva twagala omwana oyo tumugatteko omuwendo akoleyo certificate mu early childhood development. Kitegeeza nti ajja kuba omusomesa asobola okusomesa nga mukugu ayise mu batendesa abakugu okusoma kwe nga kugezeseddwa Makerere University agenda okusaba omulimu ng'alina omuwendo. Omwana mujje ku level eyo Mukama amuyambe ng'alina a certificate kwatandikira jana presenting awantu Mukama n'agiwerako omukisa buli lugi lwakonkona nga gulirwa kubanga alina omuwendo ku ye n'afuna certificate mu early childhood development ne bannaffe aba Comprehensive Educational Institute ekireka. Wandyagadde okumanya ebisingawo ogenda kubanga oyogera ne Dr. Sarah Walusimbi okugezesebwa okukakasibwa kwonna kutunuulirwa Makerere University. Dr. Sarah Walusimbi akulindiridde nga bw'olaba ku screen munoonyeeko mwogere ebisingawo otandika ddi biki by'otandika nabyo ng'oyogedde ne Dr. Sarah Walusimbi ku WhatsApp mukubire direct calls omusinkano ekireka okuliraana Kireka Hill Infant Day and Boarding Primary School. Sinaba musiibula naye maama nnemiwe ntandikira mbadde nakamugamba naye ate na reactinga bubi awo mbadde ngenda mumugambira nti ne visa yazze oba ngenda okitegeera naye areactinze ne binzigwako. Kumbe maama yanzijidde ku mugongo buyandabye nga nyambuka yanzijidde ku mugongo. Maama waaba ababega toyinza nakulaba waalinnye ekigere toyinza nakuwulira nti waliwo akugita emabega oba abeera mu mpewo nze simanyi nga tuyogera be twayogera tetwamwogerako bibi era namwogerako bwe tuyambuza maama omutegeezezza ne munnyonnyola bwentyo bwa maama reactinze bubi naye ngenda afuna we mukwata mu munnyonnyole munange. Kumbe maama waali yagudde dda mu kitooke banaye nga womanyi ekyalo musana ennaku zino ogwako ebitooke byo bitangaala emwanyi zitanga naye nga tomulabako. Munaye nga tudda ku mboozi ndala nga mugamba ngera sisita nga ngamba naye togenda bw'otyo tonagenda sooka ofukamireko osabe kola bw'oti ne bw'oti biki simanya biki siibulako b'olaba abasaanidde tosiibula buli kale ngamba owulirira nga muganda wo nekyebaza Mukama nga mutima ndi musanyufu nzaani ayogera ne muganda wange bannange. Kumbe maama atuwulira yavaayo olumu n'akuba omulanga woowe nnyabo nze ndabye nerinnya mbadde ngenda lyogera kuba yalyogera ndabye ennaku Mukama ombonereza ku nsi kuno lwaki tonzise nenvaawo mugaso ki gwe nnyina ku nsi kuno ondabizza ennaku baganda bange bonna bafudde baweddewo ondese wano mboneebone sitegeereddwa sisiimiddwa ye Mukama Katonda wange nze nga wambonereza n'otampa mwana n'otampa abantu bayinza kuntegeera nembonaabonera obwereere Mukama lwaki tontwala nkusabye onzite naye ogaanye okunzinyambula mu buno nga mpulira mbikuuye wowe nyabo n'akuba omulanga n'akuba ebisambi n'awanika emikono ngoyizo nga omuntu bamusse
era ntutuna bwe tuti ne bituggwako. Nze ne ngamba sister wange maama tewamumanyiira emiranga gye togimanyi tusigale nga tunyumya tumulage ffe tetumubaddeeko ne tusigala nga tunyumya. Maama tekyamumalira wayoola ebitafaali wayagala obitukuba ne baana mwenga munjoze. Omanyi nga omukazi akuba omulanga n'abali eri bonna bonna nga bawulira. Kuba ennimiro yaffe weeri kale eri manga naye ate waliwo ennyumba eziri wagguluggulu kaabo kumpimpi amakaga abantu abazimba kale abatali nnyo kumpi n'ekkubo bali eyo nga mu nnimiro. Abantu bonna n'owulira nga batandika okugamba ani oyo n'agamba naye baana mwenga munjoze mwafuula mmere buli wamutuula mubeera ku nze temwinako munjagaliza mumpisa omulogo nze yatta nnyammwe nze yatta buli omu era nammwe mbase bannange mumponye munnange sikyabaloga kuba nalwala ate amaanyi n'agajjawo agabaloga nga nalwala dda. Bannange omukazi yalombojja goyinza okugamba oba bamukubye akakumbi ku mutwe oba bamugamba ekiki. Sister wange twatuuka ne tubivaako nebyokunyumya okwebuzaabuza nga kitabuse. Abaana bonna gye baali eri balima ne badduka ne bajja ne bagamba jjajja abadde ki ne batunula nga tebabitegeera ffe nga tuli wansi tutudde tuti ne tutunuulira omukazi we ebintu byakola ebitajja. Omukazi n'awanika engoye n'agamba wowenze mbajjukiza kino nti maama oyo yakunamirako sister wange yamukunamirako mu bintu ebitaliimu n'agamba nkukolimidde toyaba mirembe ne booliza yayogera bingi bannange. Era okuva olwo sister wange n'amuggyako enkofiira ku mutwe. Era n'abaana ba sister wange babeerawo awo nga ogamba nti jjajja ali kumpi omukimira amazzi babeerayo oluusi basulayo naye talina kirungi kyabogerera ne wabalaba ebisiraani bino nga ogamba nti omwana omugambe jangu leeta ekyo ekikopo oba n'aleeta akambe ekisiraani kino ganagana gawo ng'oba gabeerawa sitaani zino banayi like talina kirungi kyayogerera baana. Nga ogamba nti jjajja w'abaana tewali. Eva abeera mu kuyomba n'abaana abayomba nabo ng'abantu abakulu bano abantu abalina amaloboozi amagumu abavuma ebisiraani bino sitaani zino mbwammwe biki ebyo ebigambo ebyo ebitayitika mukamu ebyo abebavuma baana bato kyokka bo bamumanyiira kuba bw'oba n'embwa ng'eboggola nnyo tuka n'ogimanyiira bamumanyiira era aboggola byaboggodde abaana ne basirika ti waliwo akawala kakulidde olutubeere tusunuridde katandikiriza ovubuka 12 awo kati nga omanyiira mubaamu adolescence eyo kati agenda n'akaboggolera ng'akaana kyekakola kyekyo olusa mugambe tematemeze enkozi teke mu kyoto omwana ng'ali mutematema naye era ng'omanyi abaana atema kale mpola mpola kirabe esitaani eno emmere simu abagenda ogirya mulinga embizi biki baana basiraamu n'abavuma ebigambo ebitajja kulaba bakutema ebikono simanya biringa ebisimanya ebikondo bisimanya ebikola bikisitaani ebigambo ebinene byokka ate ffe tuli tukalinga katawuni abantu bangi amayumba g'eriraanyi buli muntu n'awuliriza kika ky'omuzadde ng'oyo. Omwana kati oyo avubuse yaye yayiga omunyooma walaba atandise nga byabadde akola biwummuza nga mutunulira wati ngera omanyi nti omuntu akeneka nga mutunulira kola nebyaba akola tebijja mu kadde wange. Okitegeera omwana kyabakola si kituufu naye ate kale maama naye akisussa abaana ne batukana tebakyamulaba mu valiyo. Okitegeera n'abanga amukeneka bw'ati namalaga n'akwata ejjambiya n'atematema olugu naye nga mutuufu oba olaba talina kibadde kyangu nnyo mugamba temanga ayina amaanyi tufumbe emmere ejje fe abagenda ogirya naye tumulangira. You get it? Nensirika nze birenga balina nsonga zaabwe ne sister nga sina wenyeza mubuulirira olweddi nange yanvaamu dda nensirika kati koolo nzizeeyo emabega. Maama ng'ayogera byayogera mu byayogera saamuddamu wadde wabula we namuddiramu waawano sister wange teyamuddamu yamugamba kimu maama otukutte bubi maama tetukwogeddeeko woba obadde owuliriza tetukwogeddeeko singa tusanze tukwogerako era olwandi tulabe twandidduse oba ne tuvaawo ne twekanga naye tusigadde twogera maama tetulina kibi kye tukwogeddeko. Nze nyansirise wabula bwe naviira muddemu era mugambe ku bitonotono ebinnuma yagamba kuba tageti yeeraga alinze mbeko kyemuddamu yagamba mwana gwe nkugobye mu bulamu ne wenfanga tonziikanga sikulabanga ku mulambo gwange
ne wemba ndwadde tebakubiranga essimu nti nnyoko mulwadde tojjanga totawananga kunoonyereza ne wemba ndi ku kitanda nkubako nusu 10 nga bwe lutabaawo nfa ndeka nfe tonsonderanga ne wendiba nfudde ku lumbe lwange toleetanga wadde oluku olw'ennusu 2 nkugobye tonziikanga nembulamu nkugobye mu bulamu bwange okiwulira ekintu ekyo naye ebyo ebigambo yabigamba dde ne sisita wange ebyo ebigambo yabigamba dde omwana omulenzi waali yafuukanga muganda waffe mu famire eri muganda wange oyo omuwala sisita wange mukwano gwe nnyo twazaalibwa mu kitundu kyekimu ate omuvubuka oyo kale ali disabled yalinga kale abantu ababanga abaagala okukankana waya zibanga ezitaliiko bulungi naye nga ategeera buli kimu akikola mu kukankana kwe era abeerawo naffe ya muntu muntu ffe twamutegeera embeera ze tubeerawo naye era tukola naye emirimu gyaffe naye yamukolimira era naye yamugoba ku mulambo gwe yamugamba tasemberanga waali kati mbufunze nange yankolimire era nangoba ku mulambo gwe nembulamu gwe okitegeera bwe yakyogera ekyo ne ŋŋamba kati maama ngobye tegeeza takyali maama ne mugamba maama gujjeko okwagala nti otukwata obubi ŋŋamba nti nze okwogera ne muganda wange kikuyisa bubi nkireke sikiddamu mwesonyiwe ne mugamba maama nsobe eki gye tukoze maama naffe tulina ebituluma ku mitima maama nze mbeerawo nva gye nvudde ne sikyamawa neiba ne sikyamawa muganda wange nenzigyeewo okuba nkimanyi gwe maama wange ne mugamba nkuwa ekitiibwa nfuba nzijja nkuwa essanyu nga nzigize wano oluusi nange nyina ebizibu byange nenzijja nsanyukeko ne maama wange ne maama kigaana buli wentuuka oba okuba mimiro maama obeera mu kwemulugunya obeera mu bino nze saazaala ne mugamba maama simanyi nange sinnazaala tumanyi oba nange nazaala oba siizaale katonda yeyakikola sigwe yakyeyagalira ne mugamba naye maama oba ongobye ku mulambo ngobye nembulamu ongobye otegeera sigamba nti otamidde era sirijja ne mugamba maama sirijja naŋŋamba n'ebintu bye wampa simanya ngoye bikingenda bikuddiza era ngenda bipanga ogenda bisanga waawo bitwale ne mugamba maama ogamba kunziriza bintu bye nnakuwa tetujja kumalako kubanza ati nange wongamba nti wembalabala ebintu bye nnakuwa nange bye wankolera gwate oba wampa zaabu nze ninganga atalina kye nalikoledde ne mugamba wampa obulamu yensonga lwaki ndi mulamu ku ssaawa zino wanzisa maama wandinjagadde nnyo kuba nange nkwagadde ne mugamba wampa bulamu singa wanzita nkyali muto sandibaddewo ssaawa zino wabula wampa ekirabo eky'obulamu bino byonna bye nayitamu tubiteeka ebbali naye wampa ekirabo eky'obulamu okuba nga ne kati wendi maama ng'ayomba okufa obufi ne mugamba wanziriza engoye zange mpozi nange nfe tukitwale nti kale nange nfudde nsasudde ebbanja oba ng'osazeewo kunziriza bye nnakuwa nange nga nkuddiza obulamu nfe okitegeera nga mbazizzaako emabega maama akyuka emabega edda yayogeranga era ng'awa obujulizi omwana wange oyo ye mwana wange yekka ennyumba yange wendifanga era nkyogedde embigambo ne mu kiraamo ndikikola yalitwala ennyumba yange ennyumba era yagizimba era yantuusizza wano ku ssanyu lino lyendiko nze ani alaba ka TV nga omubitegeera nze ani alina amasannyalaze okitegeera era musuubiramu na bingi ebirala bijja omwana wange nga nze mwana nagamba n'ebibanja byange ebitono byennyinawo bibye tewabako n'omu yeepanka tewabako n'omu mbyogedde embulamu era nga buli muntu akimugamba maama yatuuka naneefuulira era najja kyona ngamba siinako wadde akayinja akamu bwe kati nenkikiriza nze nakikola ku mutima kumusanyusa saakola kusikira bintu bye okitegeera nenzikiriza maama emabegako awo mbazzaako mabegako awo yatuuka nga ennyumba eyo nze yagizimba nze yagikola nze yateekamu ebitonotono ebirimu era nampa ekisenge yakimpa kuva dda ennyumba enkadde nga weeri nalina ekisenge ekyange we namenya ne tuzimba era nampa ekyange ye yennyini neŋŋamba kino kyekikyo ebisenge obizimbe ennyumba ogizimbe nekino kyekikyo n'akimpa era kuliko oluggi kyenteeka ebintu byange yewali obuliri bwange yewali buli kimu era nsibawo wemba wendi waka nowemba siriiwo kyange ekisenge kyange era ne mwebaza wadde nze yazimba naye namwebaza kuba nazimba ku ttaka ate nakimukoleranga kusiima bannange maama yatabuka emabegako awo nga n'ennyumba eyo
ndowooza ayagala mpangise kuba natuuka ebyaddala ssente nga zanzigwako nadda ku ziro we banzibira nalaba nga sikyalina mulamwa nga oluusi nzija sirina wadde akagaati nga ne transport yandeese bannange mwewoze oluusi nga njidde ku mabanja nga naye nzira ewaka maama balowooza gye ntambudde ngenda kudda n'akagaati nenzira nga sirina. Maama yatandika okukyuka n'ayagala ne ruumu gye yampa ku nnyumba gye namuzimbira agimpangise. Maama wange ne ssente bali bati, maama wange ne ssente at least akugjawo yayagala okumpangisa ruumu nensirika. Muganda wange n'aŋŋamba nojja fundikira ozze wano mu kayumba ka nnyoko akuzaalira ddala wadde kattaka kabi ojja fundikira okomyewo. N'aŋŋamba nakugambako ng'oliwo negamba tuddaabirize ewaffe otumanyi nti wewaffe ne mulowooza nti mujja zimbira nze so nga nze newojja siyinza kugoba kuba waka n'amateeka gansiba wano wa maama waffe. Ngamba gwamanyi wakikolera maama wo ng'oyagadde. Ne mugamba alina kijja ku mutima era si kyejjusa oba mpangisa oba ngoba nakikola nkijje ku mutima. Bannange maama ng'akiddamu akyatula awo mu kuyomba wali mbadde mbazizaako mabega mu kuyomba ng'akyatula ngamba n'ennyumba yange ogisuliramu bwereere biki mu bufunze ngayagala muwe ssente ez'obupangisa munnange eza ruumu. Jjukira nze gwagamba okupangisa nange nnyina ennyumba ezange okitegeera nayinza okubeera naye like njagala kampani ng'omuzadde like nange oba kiyogere ntya simanyi nensirika sigamba nti sobola oba embeera ne boyfriend yaliyo nga negayira nzireyo mbeere naye naye nagaana. Bannange maama yatabuka era nagenda wa sisita wange maama atabukidde ddala natuuka yeewaka nensiba ruumu yange nagiteekako kufulu 2 era musuubira maama ogikoona gye ebintu byange babisuule wabweru nensiba omutima nensibako kufulu 2 nenzigyayo byenjagala benatambula nabyo nengenda ewa sisita wange gye nasula era yasula maama ku nnyumba ng'atugwira awulize betoogera ffe netusigala tunyumya byaffe ampa ku magezi munnange genda okole beera mukozi funa ssente funa capital gye okole okuzaala sooka obiveeko wadde okuliridde naye ebyokuzaala sooka obiveeko sooka okole ssente yo gifune ozaale ng'olinako oleme bonaabona nga nze munnange labira ku nze teri akwagala ng'oli mwavu ng'ebyo byambuulirira era maama ekiro yasula akuba mulanga twali tuli awo nga bankubira nti tiketi bamaze ogibuukinga era ogenda enkya tambula ojje nampaakinga akasawo kange wa sisita wange ewa maama sizzeeyo ng'atambula ngenda. Maama yajjanga emisana wonna ewa sisita wange ayagala kunsoomoza naye nga neesibira mu nju sisita wange buli wamulaba ngamba adduka oyingire mu nnyumba ofule yeebase ng'olwo nduyitako tambula ne ngenda era nenninya nenzija n'okukyeyo gyendi. Sinamala ebbanga ddene emyezi giringa 2-3 nga nzize naye bannange maama namulekayo nga ngobye ku mulambo gwe ruumu nagisibiramu ebintu byange naye mbwera akukuluma agamba nyina ogisasuliranga ku nnyumba gye namuzimbira n'enkola ebyo byonna era nga mbadde ngawo nga nkola nze nga nyina target nti nyina omuteramu furniture entebe dining nzimbe n'ettanka ebyo gundi like galajo gigala nali ngambya asikati kuba olugi lwa galaji twalwamuza nga lwakakadde kamu just zino ezirinoma eza bulijjo batugamba akakadde kamu olututeeramu ngamba ize olwo lugi kasooke nduleke we ndifunayo nengulayo katanka akatonotono nkamuteerewo ngule ne furniture w'omu nnyumba nkiveeko nkomaawo nange awo nkole ebyange. Bannange maama gyali akukkuluma ayogera bingi akolima bannange simanyi kyakola butuufu mumbuulire nasobyawa wemba neetondera maama kuba maama ne womwetondera tasonyiwa maama tasonyiwa ate tazikiza waba atandise paka tazikiza sifefeka abasoose mu ntalo ze sifefeka abasoose wabula buli muntu yali shocked kuba teri yali akisuubira nti asobola ofuna misunderstandings nange baali bamanyi yafuna munne yafuna muganda we muwala we buli kimu kye nga yenze ngera tuteesa kimu ne bukeera ne mugamba maama leero tuteeka ki nengamba yii naye tuteeka ki tulinamu ne mugamba maama tewali buzibu nengamba nze nyinamu 5 ne mugamba zireete maama tuyiyizeeko nazimpa nenkebera mu nsawo yange ne mugamba maama 5 zo zisigaze mbadde nyinamu ogumu ekitundu katuyiye tulidde kaki okitegeera bwe tutyo nga womanyi nagamba nyinayo akatooke genda onoonye enva tufumbe nga tukkanya byaggwawo maama okumanya okuva yamanya nti nina nange byentitenkanya ebbali ng'omuntu nyina kye neegasseeko
byaggwawo. Banayo maama kikaaki. Naye nze mu kuvaayo nagamba sister wange ngenze nkimanyi siina maama. Ngenze nkimanyi siina muntu gwendese mabega gina kunnumya mutima. Nga we nali ku kyeyo nga nnoonya maama ne mugulira n'essimu. Tubenga twogerezeganya. Ne munaye n'akitwala nti nali simwagala. Okitegeera sina kye nali muwadde. Ne mugamba ngenze for good. Era ngenze kunoonya capital. Kuba nagenda gye nagenda nagula ploti nazimba nengula ninayo ne ploti endala nina ebibanja byange. Siina mwana. Kangende noonye capital wadde banziba kangende noonye capital miliyoni nga 15 zimmala. Miliyoni 15 zimmala oba ntono oba nnene nze zimmala okusinziira ku bizinesi gye njagala era gye nali nkoze zimmala. Nengamba kale muganda wange genda kankusabire naye weesabireko nnyo. Tova ku musaalo beera ku maviivi. Maama si mwangu. Ne mugamba mutegeera nangamba nze ndi bwenti naye maama ankolimira buli lunaku. Buli wafunamu akadde nga talina kyakola aba mukolimira nze. Ndowooza alaba embeera gye ndimu. Nkola nnyo naye nfuna kitono. Ne Katonda gwe neekutteko era yamanya amazima. So bannange byebyo. Maama simanyi kika kya maama kye nnyina. Simanyi oba nnyina maama oba sirina. Mujja kungamba tolinayo bamaama balala twagwesawo ba mikwano ye maama yekka gwe tulina. Yoyo maama yekka gwe tulina. Ojja kungamba biki ate biki ffe ba anko baffe tubayina naye be bano ba anka balina ssente zaabwe bali for God and my family oba and my stomach. Bafa ku family zaabwe baana baabwe bakazi baabwe babaddewo batya bazimbye amayumba amalungi aguze ku mmotoka kyekyo muffe tebaagala kumanya. Naye mugamusaidiza bamaama nti bamaama muto simanya biki tulina maama oyo omu. Ba anko tubalina naye bonna bafa ku baabwe. Kyekere abayaavu bagagga basoma ne bamalako bakola bali bulungi mu life eyegombesa. Ffe munaye ba masikiini oba bamulekwa tuli awo. Tuli awo ate ngene ebintu maama yabireka era bo bennyini ne babitunda. Nga tuli bato tetulina bulwanirizi. Brother afu mukulu yagezaako birwanirira bamuwaŋŋangusa. Mujja kungamba wakyo birivingira mu ebyo babyeyogereranga. Obinunudde katulabe obona byeyagaliramu n'omwezi okuwera. Omwezi tegwawera. N'agenda bw'atyo nga tatusiibudde ate nga tulaba n'essimu n'agireka ku kyaja swi n'agenda. Tetuddangamu mulaba. Right now giri emyaka nga 8 ng'abuze. Kuba n'omwana we gwe yalekanga muto kati mukulu agenda kugenda mu kyakumukya kyamukaaga oba kyakutaano kyagenda okugendamu. Bano tebamanyi taata waabwe tebaddangamu mulaba nze yandeka ndi musiniya tu zuno ndi mukazi mukadde. Okitegeera emyaka giyiseewo nga mingi tetumanyi gye yagenda ngezizaako okunoonya namulangako ko wano noonyezaako brother yabula. So I'm there with my sister gwe batagala nkwatagane naye ate nga gwe nnyina yekka brother wange gwenzirako naye mujja kungamba ate kyengeri gy'ataakula naffe ye baamutwalanga muto nga we mbagambye akulira mu kibuga era ye tatumanyi nnyo. Ffe namuzuula oluvannyuma nga nkuze agenda ne munoonyako ne mulaba ne tubondinga naye era nga bondi teriwo y'amaanyi saakula naye gye yakulira yayiriba yayita mu mbeera enzibu yali mu kuyiriba kwerere naye nga yeekyawaakyawa dda naye nga gyali tali bubi nnyo ne kale era tetubondinga nnyo ate ye muntu atayagala nakuggyako mu kyalo wadde tayagala kumanya. Kati mu bufunze ndi ne sister wange bwe tuti kitegeera bwe tuti ate tebatwagaliza kubeera babiri. Nze mbaddengawo ne sister wange nga ndi ku kyeyo kyasooka nga mpa amagezi nangamba munange gula kino ekibanja gula kano akapoloti kola kino kola kiri sente zo zisevinge toddamu ebyo byakwejalaba byosanyusa tebagenda sanyuka nga simuwulira nga mulabanga mulabe wange. Naye kati lwe nkirabye nti ne be tuyita abalungi nabo batwefuulira. So ebyo Mr. Sozi mupe ku magezi naye nze nibadde nasalawo omutima era siina kulumwa emyezi gye mmaze ebweru. Siina wadde okulumwa omutima nti ninayo maama tekuliiwo. Nze mbadde sobola mala wiiki nga siwuliza maama naye mba mbadde Uganda ng'era munoonya tesinkubira neiba n'amumpa okitegeera. Naye kati siina kulumwa mutima kuba yangoba ekigambo ekyo yakinjatuya ne kimmenya omutima naye ne nzikiriza nti mutadde era nnata maama. Simanyi oba nakola nsobi naye namuta kuba ne namwetondera kuba twamwetondera ne tumugamba maama tasonyiwa ebyo biveewo. Maama tasonyiwa oba atandise tazikiza.
So mumpe ku magezi, what should I do? Nkole ki? Ojja kuŋŋamba bayogerako ne ba anko bo bamutuuze mwogere bye biggwe. Sister wange yalopalopa damba anko n'agamba maama nkunamidde, maama nkoledde kino, maama akoze kino na kino, bannange tusootinga ensonga, maama mwetondere, byonna byankolimidde biveewo ng'obulamu bumukaluubiridde. Munnange maama yagamba nze kyesobola kyekyo kyenjogedde tekiddibwamu. Sijja kumusobibwa kati nzaani. So byebyo maama akuliridde, nze nasembye okubeeraho naye. Twagenze mu ddwaliro nga ku bbeera alinako ekintu ekimuluma nga kikaluba, ne batugamba mbu ayinza okuba kansa. Essaawa ezo twabadde tuli mu kutetenkanya, ye tutetenkanya bameka, bonna abantu yabejjako, nze byonna. Era maama yali yafuuka muwala wange, first born wange, nga nzaamulabira mu buli kimu. Ne maama ndaze nti teyasiima buli kimu kye mbadde nga nkola, n'obudde bwange bwebadde ntwala nga muliko omwagala ng'omuntu teyabusiima. Appreciating. Era mbadde muteekateeka ezimutwala mu ddwaliro lye baatusindikako okumusalako akanyama bakafumbe bakebere bakonfaminga oba kituufu kansa nabo gwe baalaba. Era nga ndi ready okunoonya akasente maama wange nzize obulamu. Abalwadde ba kansa bamanyi babasalako amabeere, mugenda kubeera ku ekyo bajjamu obulema paka kufa, kansa tawona. So bannaye byebyo maama yankyayidde mu bulumi obw'amaanyi ate ng'olwedde alina ekirwadde kyesimanyi oba kituufu oba si kituufu. Ekirwadde kibadde kyantadde ku pressure nga ngamba maama ngenda mujjanjaba ntya, era nga ngenda linnya nzije nga ngenda sooka nkolere maama mujjanjabise, naye kati namuta. Simuwulizanga oba ali mu mbeera ki, namuta kuba nnyinayo n'okusasula ruumu ey'ennyumba gye nazimba nga ngizimbira maama mu kwagala, naye yaŋŋamba nnyina ogisasuluye ebbanga limaze nga ngisibiddemu ebintu byange ruumu ye. Byebyo ba mikwano, byebyo kati nze sina maama mabega n'amaaso. Sister wange ye maama wange ye buli kimu. Byebyo bannange, byebyo mulaba abantu kutuuka mu bulamu bwabwe ne beekyawa ne baba nga tebalina like balinga oba ebiki nga tebalumizibwa. Okitegeera nga bo beekyawakyawa dde bye baagala bye bakola, tebalina gwe baswalira. Bannaye baba bali ku bisenge. Kati nze siinaayo gwe nswalira, siina mwana, siina maama, siina gwe nswalira, oba bukedde n'enkola ki, siina gwe nswalira. Nenswalira nze nga nze ne Katonda wange. Mukitegedde? Byebyo ba mikwano mumpe ku magezi. Naye nga amagezi ge mumpa omuntu akugube ne ku mulambo gwe. Butuufu namuta mu mutima gwange. Simanyi kati neegayirira tajja kunsonyiwa. Nkole ki? Era bamwegayirira mba neereetera buvunaanyizibwa. Ate era nga nkimanyi tagenda kunsonyiwa. Kati nkole ki? Kuba yagamba n'essimu agenda gikyusa olw'obutagala kwogera nange. Agenda kyusa layini ze n'essimu yange gye namuwa agivumuza eri ebbali. Era alabika yabijjamu kuba takyabeera ku WhatsApp. Byebyo ba mikwano. Naye bannange, ensi muno tulaba ebinene. Ate gy'okoma okula bannange olaba ebinene. Gy'okoma okula olaba ebinene. Era nagamba maama waba yali tanjagaliza, lwaki yandeka nankula? Yandizijeewo olulinga nkya oba yandikoze byonna ebyetaagisa oba ne bansuula. Okitegeera? Nempita mu mbeera embi nga nkyali muto oba neefa. Okitegeera okusinga okumala okunkuza ntegeera nsobola okweyogerera n'okwesalirawo nekoleddeko bye neekoledde ate n'atandika okundaga omutima omukambwe ne. Bannange byebyo ba mikwano, abazadde olumu tudisappointinga. Tubaagala nnyo era nga tusuubira binene. Mu ebyo ebinene bye tusuubira nga nammwe tubasuubira obbasanyusa naye baaba mutudisappointinga. Nze atali misezi nti omulambo ngenda gulyanga oba ate ku mulambo. Ate era sirikikola sirigenda kuziika kuba yanguba. Okitegeera? Adiya, beere bulungi, takumira mpeera akume naye baaba. Nze ebintu mbitunuulira ne ngamba bwentyo siba neewuunaganya. Tubona bye tuyitamu bingi kati nze okuva lwe najja nkola naye sisasulwanga wadde n'ekikumi ngamba obeera maama ali eyo akolima oba ebikolima ebyo byakola nze simanyi. Koze emyezi 2 naye sisasulwa wadde zero era ndikubanja ate nga mu kujja nateekamu jjukira nali ndi ku zero nateekamu ssente nazeewola mu kibiina. Buli lukya zikola amagoba. Buli mwezi bali batugenda tuze emitwalo 5 era nga nja kisobola. Ssente zikola amagoba. Omukyala yazineewola yasina bwe muyita
yayamba kujambi ne mu disappoint za nsonyiwe nange situdde butuuzi nkola naye sisasulwa simanyi nsonga ndi mukwerera nako nfune justice nfune sente zange nze sente z'abandi mu kibiina ezandeeta. Bino si byangu nebyotera okusanga mu bulamu ng'oyagala okubeera n'emirembe mu dduniya muno. Tandika okutegeera abantu ate Katonda bw'akubikkulira n'otegeera oba oliawo lwaki beeyisa bwe batyo. Nzisinkanye ku bantu abekkaanya abalwadde n'atuuka okulowooza nti omulwadde ono yandibadde so grateful, omulwadde ono yalibadde musiimu nnyo, omulwadde ono. Naye njagala okubategeeza bw'oba wali olwaddeko n'otuuka okuba nga gwe kennyini weekaluubirira, osobola okutegeera nti abantu osobola okubabeerera omuzibu, osobola okwekyawa. Embeera eno buli muntu yali agituuseeko. Naye n'osanga omujjanjabi nga asika omugwa n'omulwadde bayomba, oli muzibu. Njagala kukutegeeza nti okujjako nga weerabidde nti ono gw'odiringa naye mulwadde. Nali ndabyeko ku bakyala abalumwa embuto. Omukyala alumwa olubuto asobola okugamba nti mpeereza ku katebe ako nga yakakikugamba n'areactingirawo ng'alaba tomuliiko, toyina buvunaanyizibwa, tomanyi kyayitamu, naye nga akatebe akakutumye seconds tezinnaba olumaze okufulumya ekigambo ati abadde asuubira okuba nti bw'ayogeredde bw'ati omutunuulidde. Olwogedde katebe n'okunuukiriza omukono n'okakwata n'okamuwa. Neweebuuza nti bannange ono abadde ayagala nkole bufuusa akatebe kabuuke buusi mu bbanga ng'okimanyi nti waliwo process ey'okuva w'oyimiridde n'okgenda akatebe okali, oba alina kyakutumye. Gero ndeetere mama Kit Kotoni wange musembeze ebikola byange nsembereza baaga eri wano. Ayina engeri gy'alowooza nti oteekwa okuba nga buli kimu bw'akutunira bw'ati ng'oli ku ssimu ng'oyogera oteekwa ogijjako. Lwaki ekintu ekyo kiba bwe kityo? Abasinga obungi mwemulugunya. Bannange nabadde mu ddwaliro nga mulamu waffe azaala ne banne mulamu muzibu, n'alyoka atuteeka ku bunkenke, n'alyoka atufuga. Oteekwa okuba amakiwa ekimala otegeere nti ono olubuto lumuluma. Oba byenjogera byali bikutuuseeko butereevu, oba ggwe wali okisanzeeko ng'olina omujjanja ogwe mujjanjabi. Bwe nkikuleetera ekyo, waliwo abantu Katonda bawadde ekisa ne babeera bagumiikiriza ekimala, naye nga bamaze okutegeera abo be bagumiikiriza. Ne musigala nga mugamba bannange mugundi asobola abalwadde, ne mutuuka okutongoza nti ewammwe buli azaala maama Nakamanya yamubeerako mu ddwaliro. Namuwembejja bw'ati, namusinsiriza, namuwa ku bujaani, kati tutambule muuko, kakati munnange, kakati nywaku ku bigundi bino, kakati munnange nywaku kino. Mwabalanga temubisobola. Lwaki? Ono ategeera nti ono mu mbeera mwali. Kati njagala okukuyambako mu bintu ebimu. Siri mu kujustifyinga bunafu bwa maama, naye njagala kutegeeza ekizibu oba oli awo kye tutatunuulira. Omuntu omulalu tuteekwa okutegeera nti ono omuntu mulalu. Kiba kya bulyaza amaanyi bwe tulowooza nti omuntu ono agenda kweyisa nga abalamu ng'ate si mulamu, agenda kweyisa nga abalinnomo nga si bwali. Abantu bano waliwo enjogera nti awali omulema tofunyirawo olugalo. Ayina engeri gy'ayinza okulowooza nti mu kufunya engalo ezo oli mu kumookinga oba oli mu kuŋoola oba kutyoboola ye. Oteekeddwa okubeera omwegendereza mu bigambo by'oyogera. Kakati ne bakyala bano oba abantu bano abatambudde ebbanga nga Mukama tannabawa kisa oba nkiyite kisa nga tebannaba kuzaala baana, bayinza okuyisibwa obulungi ne mentale baba bayina kiri. Nga bwe nabagamba nti osobola okwagala omukozi n'ofa ku mukozi, n'oyagala omukozi ng'omwana wo, kumpi n'obula kumuzaala buzaazi na kumuwa linnya lya kika, naye omukozi ebiseera ebisinga okujjako nga Katonda yasaasidde abakozi abasinga kiringa kukwata kakofu eggi ly'akakofu n'ojja olikwata enkoko yo eryalule. Akakofu kano kagenda kubeera mu bukoko nga gw'olowooza okuza kakoko ne wallahi ng'oli ku kakofu oba kakwale
oli mu kukuza era bwe kaliwulira abamu twawuliranga abantu ateekangamu obulo mu matu mbu kaleme kukulya sawundi ya bunnaako n'enjala okutegeeza ne bwe kabulengera bulengezi kasigala kagamba wano wendi bulijjo siwe wa chairman wano si wa chairman ne kadduka emisinde ne kabuuka okugenda okusinkana bukofu oba bukwale bwonne waako kakati nga bwe mulaba abaana bakazi bajja ba step mother bafubye okwagala step daughters step sons naye okujjako get me right okujjako ekigambo okujjako it is a disclaimer nti at a certain point kiyinza okusoboka naye nkitadde mu kisa abamu babifunanga ebirabo Katonda n'abawa endaba oba embala ebaleetera okubeera abantu ab'enjawulo nga bw'ojjukira bwe wayagala omwana wa bbaawo wamusanga naye oba omwana oyo yajja mu buddya n'akusangamu nga bamuzadde ebbali no tolerating a nonsense nogamba musajja munnaye omwana muleete abeerwa n'ate onoobeera ng'ozunga ng'eyo y'ensonga gye weekwasa n'oyagala omwana n'ofa ku mwana neera ku nkomero ya byonna ng'era alinamu kali akamulumulu ng'agamba nti olaba onanjagadde bw'ati nga si yanzaala olwanzaala yandinjagadde kyenkanawa kati abantu bano abamu baba bakyalina obuzibu buno osobola okubimukolera byonna n'obikola naye n'asigala nga kiri akyalimu obwattoma eri abantu abadoptins abaana ne baliving a comfortable life very satisfied contented nagamba nti mukama bw'aba bw'ati bwe yasalawo kubanga nakizula nti no kibayita okuzaala ndowooza kwe kumotheringa kwe kufatheringa bwe buvunaanyizibwa nanga no it's fine n'agenda afuna omwana we n'ajja n'amukuza abamu babagamba nti sinze nkuzaala abala tebabagamba n'asalawo n'azaala abaana ba community abo gye bali neŋŋambye okujjako nga Katonda akuwadde ekisa gwe owunzikira ng'ogwa mu bali bana abalala babanga bakazi bajjambo bakazi bajja kabugo kakadde tekaggwamu bukuku kakati n'asigala ng'akyali mu kano era munnange bino babyogedde kubanga nze saazaala mwana yate munnange nze omugumba yate nze atalina wange maama ye munnange nina obwogerero ne mukama wandintutte mukama wandizze mu bulumi buno mukama nkugambye lujo ntwale lwaki sifa n'enviira abantu bambi tabeerokke naye njala kutegeeza bino waliwo ebijja kino nga weekiri ne kisangamu era obubeera bw'abantu abamu gwate olaba osisenkana nnyo kakuzaala oba kitaawo akuzaala ng'alina engeri gy'ayinza okweyisa muno ga wait a minute omusajja ono omukyala ono olaba mpisiza bw'ati nga yanzaala maama abakubanga abadde step mother step father yali badde agenda kweyisa atya kyenjogera wali okisisenkanye noga bannange singa sikye ndowooza n'abaana twali esabidde DNA nenza okusinza ku maama bwe yeeyisa mbuusabuusa oba nga ddala yanzaala wabawo by'olabye naye ng'ate amazima amatuufu yakuzaala nga waliwo era obuzeezeze olukaalikaali olusukka obutasiima obutamatira okwerowoozaako kati bwe tusisinkanye ono ali nnomo ng'abantu abalala naye era ng'abantu ffenna bwe tubeeramu n'oludda ng'olw'ennyaanya bweba ennamu neebeerako n'awavundu abantu bangi obunafu obwo buba nabwo naye olwedde nkulaze nti mu kusooka mulwadde mu kitundu ekimu takkiriza era talina bwe yeeraba ng'atuukiridde ng'abantu abalala mukama lwaki nze atunulira abaliyonsa nga bwe mulaba abantu ku social media n'osanga oli nga mukyala Sekajja yataddeyo kaposti n'omwami we ow'ekitiibwa bali mu mukwano ogw'ekimmemmette ne wabeerawo akola komenti n'oyagala okugamba nti bannange ono omuntu essabo bwe yabula bw'alizimba n'asalawo alizimbe ku mutima abantu batadde posti yaabwe oli yamusurprisinze yamututteko out bazadde omwana amututteko ka vacation ne babipostinga oli n'aleeta omutima gw'omuvundu gwe fufululufu najja aguteeka ku comment ku posti y'abanne n'ateekako comment abantu abo bona obanoonyerezaako baba n'ebizibu byabwe babakyawa kati bwe bamukyawa alowooza ensi yonna eyina kuba mu kkungubaga olwa heartbreak neerabira nti ye yekka bw'ati yali mu heartbreak abala balyokke abala bazivaamu kakati abamu kuffe tumanyi okutegana nga kati oyo genda omutunulira mu post akujjonkedde wano mu comment section n'ogendako mu account ye n'olaba bu video noga ono ali mu heartbreak tasanyuka nga alaba abaagalana abo gye bali
kale nno embeera ezo bwe zisinkana mu kolwedde empisa z'omuntu ozembi nga bwe njogedde obutamatira eri abantu abalowooza nti buli kalungi ku nsi kalina kubakaabo abo gye bali waliwo n'abaana abamanyi nti maama alina endowooza nti buli kalungi wansi w'enjuba kalina kuba kake. Bw'osanga maama wo ne taatawo nga baayawukana, maama bw'akizuula nti bwe mubadde mujja musoose kuyita wa taata n'avaako n'anyiiga. Taata bw'ategeera nti muyitidde wa maama gye musoose kati muzzaako ye n'anyiiga n'atayagala na babuuza. N'ayagala obbaleka awo agenda akola ebibye. Obwo bwe bunafu obw'ekibi ekyajja mu mwana w'omuntu. Kati olwedde busanzeewo embeera. Alowooza nti oba oliawo singa yabadde muwala we gwazaalira ddala buli kimu abadde nga ajja ndoza yamulagira nti kati ndowooza nga nawe bwonkoledde bino naawe weezimbireyo akayumba. Munnaye naawe weegulireyo akapoloti. Sina kindi ng'ayagala ndowooza akasente oba okakwata okamuwe yakugulire yakuzimbire. Eriyo abantu bwe batyo. Kitwetaagisa kutwala mutawaana gwa kubayiga obanyiigire kitono oyiga okuyigina walinga ebintu obirabe bulabi biyingirire mu kkono biyitirire mu ddyo ng'obulamu bweyongera mu maaso. Kubanga togenda muzaalamu mwana gw'oli mukyala naye mukyala togenda muzaalamu. N'olwekyo mukwebuuza nkole ki? Oyinza n'okubanga amazima amatuufu gali nti tolina kye wakola. Ninga naawe oli convinced nti tolina kye wakola n'ogenda ofukamira okumwetondera n'alyoka alaga nti tali kusonyiwa. Mwana gwe siri kusonyiwa. Ku bye wankola n'omubuuza maama ku biki bye nnakola. Ali mu kubimbuuza. Kakati oli n'abuuza okujjako obuwumbatuutu obukutawanya wazze kukola ki? Tolina kye wankola. Kati tolina kye wankola tambula onviire. Mutuufu si mutuufu. Mutuufu kubanga ozze kumwetondera. Ozze kumwetondera ku kyotomanyi. Naye ate oli mutuufu naye nawe tomanyi obutuufu bwo. Onoonya mirembe, onoonya maama ekyamukola tokiraba. Naye ate olwedde engeri gye yeeyisaamu alaga nti akulinako ekiruyi yakukyawa wamukola bubi. Kati ekyo kyekikulese oba oli awo anaakyogera awo. Naye olw'okuba omuntu aba mubi nga yakontrolingibwa ekibi era osigala weebuuza ng'ovaayo owuniikiridde ogenza okunoonya emirembe naye omuntu oli n'asigalanga. Osanga nga nze sikulinaako buzibu. Bw'atyo nze sikulinaako buzibu. Naye ng'engeri gye yeeyisaamu ddala ddala takulinaako buzibu. Lwaki njogera bino byonna? Bw'omala okubitegeera kati ng'oyiga engeri empya ey'okweteekako olukomera. Okomawa n'abantu. How far do you go ku bantu? How far? Obawo omwaganya gwenkanawa mu bulamu bwo. Singa otuuka ku ebyo waliwo okutuuka ku level abantu nga bakusuubira okunyiiga nga tonyiiga. N'obanga omusiru naye ng'amagezi okimanyi kwotudde naye weeyisa bw'otyo kubanga wazuula omulya mmere nti bw'atyo bw'aba. So tekyewuunyisa maama ekyokwagala akusasuze woosula ku nnyumba gye wamuzimbira. Abo be balya mmere. Naye nkujjukiza kiri nti tudiiringa n'omulwadde. Oba okitegedde bwe njogera nti tudiiringa n'omulwadde. Ojja kulwana oteekemu sense okujjako ng'ekirwadde kye kikoleddwako. Nze ntera okubawa ekyokulabirako ekyange essozi enjala bwe nnuma ne nninnya bulungi ku mutwe. Nze nsobola ovuga emmotoka emyezi 3 ku kkubo nga sikubye eŋŋombe. Naye enjala bwe nnuma nnyinza okukuba eŋŋombe nange ne nneekanga. Kubanga saagalira ddala muntu ankubira eŋŋombe. Ekimu ku byenkakasa nti enjala ennuma kizibu okukuba eŋŋombe nga si njala. Okujjako nga muntu olabye nti abadde talaba. Assuming mubadde muli ku bitaala, ebitaala bigenda okubata nga waliwo ali mu maaso alemeddewo. Ne zitambula ne zigenda mu maaso endala. Oluusi yabadde ku ssimu oba asumagiddemu. Kati oyinza okuba eŋŋombe. Naye ng'ate era eŋŋombe empya njala nkube nga yakigendererwa. Saagala kukanga muntu na ŋŋombe nga bwe saagala kyenkola nenjagala bategeeza enjala bw'esituka. Nze nnyinza okubeera omulala. Mu kiseera ekyo mba mulalu. Era bwe mba nayisizaamu eggaali bwe mba nkomawo ne simayiro nga nenokkira omuzigo. Ne mugamba oli otya mukwano. Munnange nno nsaasire. Ne nkunyumiza byonna ebyabaddewo. Nze golaba we nakuyitiddeko awo wakanze kumpita nga nkuwulira naye nga njagala kukusinisa binnyo nga ndaba totegeera weetaaga kufa kabenje ka mmotoka dekabusa. Nti ng'ate nakukoze eki. Tolina kye wankoze yabadde njala nga yennuma.
nti enjala awo wekutuuza ye. Buli muntu ayinza okuba nga alina obulalu bwe. Obulalu bwange buyinza kuba nga buli mu njala, obulalu bw'omulala nga buli mu kirala, obulalu bw'oli buba nga tannafuna mulimu, obulalu bw'oli butaba na mwana, obulalu bw'oli kubanga tannafumbirwa, obulalu bw'oli akooye obupangisa, obulalu bw'oli kyeyo. Oyogera ne mukazi wo ng'ali ku kyeno nga ne mukazi wange yabaaki banange ng'abogoka ng'avuma akudaala alangira naye nga si bwe yali. Bw'omala okutegeera nti ekyeyo kisobola okuba ng'ekisudde omuntu eddalu, okkakkana n'omanya nti mukyala wo bw'anaayogera ojja kumuwa mukisa gwa kweyabya, ogambe mami mpulira, bebi nkitegeera, I'm sorry darling, tujja kukiyitamu, bebi nkwagala, bebi akasente tugenda kakozesa bulungi, bebi oli safe, bebi nze nkulinze, bebi kuba vidiyo, kuba obudde bwonna, nze wendi, ntumira ababaka, nteekaako bambega. Ebyo omukazi ali ku kyeyo by'aba ayagala okuwulira ng'ayogera n'omuntu we Uganda. Lwaki? Ekyeyo kyamusuula eddalu. Bino biri ku bakazi, biri ku basajja. Bwe njogedde bwe nti otandise okugatta dots, otandise okulaba nga waliwo by'olina okuyiga n'owaringa. Kubanga gwe twagala akyuke talikyuka okuggyako ng'azadde omwana oba kati omufuna, kale bw'abanga tannaba kuzaala mwana, ekizibu ekyo kikyabeerawo, okwekyawa, obuteeguya, okuva mu mbeera, kubanga tali fayini. Kati akusuubira okureactinga nga weetonda n'ebitategeerekeka. Naye si buli kaseera nti ogenda kubeerawo ng'omwewuubako nomanya nti kati mami ngenda muwa distance, muweerezenga ka message lwensobodde. Bw'aba kimutiise n'ankubirako ne muwuliza ate muwa obudde butono, nkola gwa kumuwuliriza okusinga okwogera ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Ekisa kya Mukama waffe Yesu, okwagala kwa Katonda n'okusa ekimwe community kubeera naffe ffenanira Buluganda bonna emene beyitaggwawo. Amina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nze Becky Sozi owa Remo Beauty and Wellness Parlour Eseta. Mu bimu ku bye tukola mwe muli body massage therapy, facial treatments, counseling services. Gw'omwana w'obuwala ovaamu akaswa akabi, gife ebbaawo waffe abakyala, obundula amazzi amakyafu, wazibikira enseke, bw'onookosa gife ebbaawo ono gw'ojja otuweera obujulirwa. Tulina kofi ono alimu ebirungo 6 mu kintu kimu. Gano Dama Coffee 6-in-1. Mulungi eri abalwadde ba sukaali, mulungi eri abalina obubonero bwa kansa, mulungi nnyo eri gwe akakalu kano okuyita mu lunaku. Mu health wellness treatments tulina reflexology sandals. Nungi eri abazimba ebigere, bw'olinnya wansi owulira nga afumitibwa mu bigere. Zirelaxinga muscles zo okufumitibwa kuno ne kuggwaawo. Ziyamba omubiri gwo okutambuza omusaayi, ziyamba ku bwongo bwo n'embeera yo eya bulijjo. Buli peesa lyolaba ku ssande eno lirina ekitundu ky'omubiri gwo kwe lituuka buli lw'ojambala. Olwo obujjanjabi ne bukolebwa ku mubiri gwo. Osobola okugigula n'ojambala mu ofiisi yo, awaka, osobola okugyegulira nga ggwe, ogigulira mukaddewo oba jjajja kuba ate abo bagyetaaga nnyo. Okumanya ebisingawo ku bino byonna, kolagana ne Remo Beauty and Wellness Parlour Eseta ku nnamba ezo eziri ku screen yo for direct calls and WhatsApp.